Popin Media. Ono mu busungu bwe yampandiikira ebbaluwa nti bwe ziba mbuzi ndi ku nkondo. Ojjanjagala olete kiwandiike kubanga si wakakyo. Tolina mpisa. Naluli wakyogera naye njagala ogireete. Njagala ogireete. Nyaba ulize yantuma. Byokka byewakwogera wano. Yantuma biraga nti tolinaamu wadde empisa. Naye okuba ogambye nti oliko ekintu ekikubeerako olumu kati tuyinza okulowooza ekintu kati ekiri ku ggwe essaawa zino kikozese osobola okudaki kojja ono ne yeenenya mu bintu besinza kwogera gasiyagase yaliwo gwe yasobya kakati mu kusobya kwe n'agaana okukakana yayagala kukozesa maanyi n'ayimuka n'agenda ewa RDC gwe njagala gye mu bintu bino ne tugenda n'ensitula baaba wange Katonda afiire nawali mu ofisi ya RDC era n'agamba ono mulinsi waaki n'agamba ono saamutyo naye nga wuuno ne tunyonyola ensonga zonna RDC okumala okuziwuliza n'agamba mwana muwala bw'otyo ddayo weenenyeze maama wo ono yasitula baaba wange kyennina obulumi n'amutwala e Masaka ku basamize Katonda afiireyo baamusala n'embiire era alina ekintu kimunyoola gyenjagala atuyamba akimuggyeko kuba yakimuteekako kyamunyoolera awo n'ayagala afe tufuluma olujja lwa RDC ono nanvuma nze kojja mb'oli musumba genda onoonye b'osumba kubanga z'osumba mbuzi temuli ndiga bannange njagala ono ayagala tewali yali amugobye tewali yali amulemeseza enajja bw'asooka yayogera bulimba completely musu omanyi ku district ngole ekyaja bumweyambulire ngwempulisa embi zakola omukolimire nze ndi musumba seyogerako bwebuzo mmanyi ebikolimo byalina bingi muleke yatwala baaba sister n'amutwala nga tetumanyi ne chairman abimanyi awaka ne wamala zaali wiiki meka chairman tobimanyi mwezi ng'amubuziza oli omusika tamanyi inze ffe tetumanyi n'owesaffe tamanyi ne bamutwala e Masaka gwe wandibadde omanyi kati abanja bintu tewali yali amumye bintu chairman mbeere beesigwa muleme kututabaganya nze tewali yali amumye bintu naye empisa zembi andi empisa embi omwana oyo mbi njogera nga ntya Katonda kyenyinza okukolebwa tuddeyo ku ground meeting eyakubirizibwa Reverend ne family eddemu etuule kituufu n'aba LC baaliko tewaliko ba LC bano badde babatuule tubuuze okuva meeting eyo mweyeenenyeza ate agende nakubbira gy'asaba okumusalirako kyekyaleetawo nze nkola ku bantu abali mu mbeera embi ennyo omanyi empisa n'obuntu bulamuza muntu yobolaba ngamba saidi sooka omuteeke muki munda tunagana naye ku lw'omukaaga ng'akoze ki nze sisiba muntu nsiba dayimooni kituufu eyo etawulire otagonda oledeka n'ensonga tezinnabakulema kyakubiri tetuli ku bintu bya jajja bya bujajja tetuli kwasa lwotunoonyereza tuli ku bintu byaffe wano ebya famire wakanyini byewatuulamu ne weenenya wali okoze eki tewenenyezako kinjagala njagala ku pointi yennyini yangu abantu bangi bali mu kulingiza muli bayombayomba nti nze kyeneenenyeza wali okoze eki kyayogeddeko nti nasitula maama nemutwala wa eyo ku lw'e Masaka wali okututtewa kati kituufu kyagamba nti nali mututte naye ensonga gye bagamba gye namutwalira si ntuufu kyembadde njagala okunnyonnyola maama wamutwala ku ki namutwala ku musawo
Mkulukanize kwa nga bwayogedde waliwo ebintu bye tutagala nnyo kusoma wansi waliwo ebintu kale nga ensonga nga za munda nnyo tezeetaaga kukola ki nze sirimba nga mmwe mumpaayiriza mulimba musawo nga famire etudde nekuwa olukusa olumutwala famire teyanzikiriza naye ndawuliriza tuli muggolola nsobi wewamutwala famire yakuwa olukusa awo ijala okutegera nze ndikubya ttanga gye nkuterayo tteka kirikolaki kyerigamba teyamba kitegeeza ate nange mu kumutwala saamanya namala kutuuka eri era bwentyo bwe nabannyonnyola mama yagamba nitwala saamanya gye mutwala kiki ekikola ki ekiriyo mama si ye yaŋŋamba nti ntwala naye nze nganze nali nina era nabo bakimanyi nebyekugambye nti saagala nnyonnyo ki byakusima nnyo munda nali nina nze nganze nga nina ebintawaanya nga mulimu olumbe nga lunzigira ekiro ne luntuga era nabo bakimanyi era kubanga lumu kyantugako nga n'oyo waali yali mu kisenge ekirala nga nange ndi mu kisenge kirala ne bakola ki era yagamba mwana we nti mukooneko akole ki asobole okukola kyokudda mu mbeera y'obuntu kati olumbe olwo waliwo we nali ngezeko wa mukwano gwange oswala ne lunkwata kati bwe lunkwata ko mukwano gwange naŋŋamba naye ng'olubikiki nemubuza nti kiki namunyonyola bwenkoze nemugamba nti ye kitera okukola ki okumbeerako kati naŋŋamba ekintu ekyo nina omwana wa ssenga wange ali gindi asobola okukola ki okuyamba ekintu ekyo nekikola ki nekikuvaako alina eddagala lyakola ki lyagaba olaba simanyi yawonya gundi oba oluusi oyinza n'obutakuwa ddagala otuukayo nakola ki nakwatako bwati ku gundi ku mutwe mbwe ekintu kino ekikola ki nekikuvaako kyoluusi akola ki konze akwatako n'asaba oba nakola ki nti naye kenyini takola ki tamanyi mbuye kasi takwatako bwati kyakwatako bukwasi nokola ki notereera konze nti amanyi ge agakola ki ayagamba nti kike nti katonda yamulabikira akanagamba naye kenyininyini takola ki tamanyi naffe tetukola ki tetumanyi nene muwala olina ekintu ekikola ki ekikutawaanya bwekintiye naye ekintu ekyo sisobola sigenda nti omanyi kwe kiva nti kiva ku maamawo omukadde gwolesewako omulwadde yalina obulwadde naye atali bwati ne bwati nti ye saidi yonna teyakola ki teyagira teyafa saidi eno yakola nti yonna tekola n'agamba naye kenyininyini alina ebimutawanya ekiro takola bwati ekiro bwatuuka bwati takola bwati ne bwati nti ye akola takola bwati ne bwati nga byonna byayogeranga ki akola biki kyokola ki okubologa mama atuuke okusera kuba ayagamba tatuuka ekiro n'ayogera nti ye n'agugumuka oluusi n'akola ki n'asituka n'atambula nga tamanyi gy'alaga n'aŋŋamba obulwadde obwo buva ku maamawo era kyekibalidde n'okuba era kyekyabaviirako ne mutabuka ewaka temwatabukako ewaka onze ddala kituufu twatabuka olwo olumba olumuliko lwe lukola ki naawe kyekikuliko era bwanaafa butereevu kati kyamaze dde okwerondera ani gwe kigenda okwambukiramu era bwafiira bwati gwe gwe kikola ki lwe lumbe nemusitula nemutwala kati ne bamukolako bwe twatuukayo ne bakola ki ne bamutandika omukola ki question kyamuvaako tolandagga nnyo kyamuvaako bwe namutuusaayo namugamba obulwadde bumuluddeko nnyo kintu kikulu nnyo tekigenda kuvaawo olunaku lumu lwaleero wabula tugenda kati namukwata